Musa bebamu kuba actors bemanyi abamala yo male Musa oyogaya azanya nonyumirwa yali wana mu program ya fejeba itanga akalacha. But we gave him a break as Okayo Ngero Kubanti upgrading his acting career because he's so gifted. Banda inakuzo mwezi nga rumu, nena kuzo mwezi nga biri, nena kumwezi nga satu December. Ebude buwedeo kubatvale theater. Batvale theater kuinga kwena beda mtuwaru ba student, abakulu emitwaru ebiri, edemeza zijabeda za milioni satu. Banda itugende tuwagire Male Musa wafe, tugende tuwagire Chariono, one of the most credited, credible actors. I know muzanyo gwe kubatvale theater. Actually concert bajise Love Tia Ezigaliente. Love Tia Ezigaliente. Katumufune nga ye yogerera ku nsonga zino. Anya nze Male Musa, ndi musajja musomesa, ndi musajja muzanyi wa mizanyo, ndi musajja musomesa wa basomesa ba performing arts. Hey, soko banga le mazenga zanya deni. Remza je zanya minji. Kwe kusala onte kechivu. Celebrations, okay? 75 plays di nakazanya. So kati we are celebrating, emizanyo savu mwetano, Male Musa ja featuring zim. Emizanyo savu mwetano. Savu mwetano. Male Musa ja featuring zim. Yes, sir. Jozanya. Jiwe rote jiwe. Aji sukaram. Kuwanga skits sizo gede, a project ngeza film sizo gede, kuwanga, olewa kakereze, tuwazanya kando lindo, kumare miaka, etano. Ngabunja kutuzanya skit. Katuga personal ine miaka emeke jaddala ye nasibi achiyayi ejijo adult ya adult byebiki ndi mukuru ekimala mwaka 1974 so ine miaka ana mumwenda nga toina gosa zeko. Yes, I'm proud. By the way, ndi proud banga mukama katondo bulamu abumpadde ate ampadde badde wakisaje ndi te luji abimpadde mukwana ajimpadde so banji batute miaka ejo nezo banga ampadde okuze miaka ejo. Ndi musajifu. Atenga nchaweleze. Yeshoka luwachi na sala une ngamba. Kankole center, yeshoka performing arts. Yitiba Bright Performance Center. Wajikona. Nyambe kubana abato. Oba kubu. Wanga zina kuka. Nange nadidayo nyesoma performing arts. Nefuna mu diploma. Kwa Ministry of Education. Nishitonga cha DIT. Njivina. Kati nange ngamba kankole center. Nyamba abana. Abadina obwagazi mkuzanya mizanyo. Bafikaba professional mkuzanya mizanyo. Ekivvulu okitegese nakubeka. Jana kusatu. Lwaki satu? Onaku lwokutaano, onaku lw'abayizi bange, abagambye nsomesa performance. Abayizi bange bonna, abayizi kunaku, mutwalo gumu, era we mbatekete. Then onaku lwa Saturday ne Sunday, lwago lwa mikolo gyange n'abantu n'abayizi bampagira ebbanga lyonna. Mutwalo ebiri, kuyingira, mutwalo etaano VIP, emeza ya mitwalo esatu. Tuzanya emisana ku Saturday n'ekiro ku Saturday. Era tuddamu ku Sunday emisana n'ekiro. Mulo tugende tuwagire Male Musa, mugende munyumirwa, manyumira drama, there is theater work. Twatandiseo n'ekintu ku theater labonisha buli lwakubiri, mbeerawo ku lwokubiri bannaye. I'll be giving you the details. Tulina kye tuyita official. So mugende munyumirwe theater, there is something about theater. Okubeera ndi ne bakuzanyira live. Nga bogenda mu kibuno onyumirwa omuyimbi, changulabe drama ono live and enjoy, there is something beautiful about it. Kakati Aisha nkutumiddeka okuja live. Aisha.